Sifudeyo nyo yazalibwa wa sifudeyo ani amzala ne chikuru yazalibwa mwaka chiche chikuru Kungomerero y'omwaka oguwedde twakulaga Godfrey JJEMBA MATTE omutuuze w'embula kati ekyerima mu district ye Kayunga eyegulira erinnyo olw'okusoma ebirango ku bafu obunyomero bw'okusaagirira ng'asoma ebirango obumutuusa n'okuleeta akaseko ku matama g'abakungubazi bye byamufuula ow'ettunzi eyo gye yawakira mwana muwala bazaddemu abaana birafaalisa abaana n'abazzukulu Waitambale nsinga yeyongedde okumumanya nevaya abazira kisaba amudduukirira n'essimu bbiri okwali n'ey'okuseereza obuseereza kubaluli abamwetaaga baamunoonyezanga ku kizindaalo ky'ekyalo ekirangirwako abafu bennyini ate baagenda okusomera ebirango okuva olwo obulamu bwagamba bwakyukira ddala nali nkutera okukeera ne nkwata ku nkumbi kati mbeerabeera kawo nenywa era nsanze nywa kacyayi comfortable kitegeeza nti omubiri gwange kati guwulirako bulungiko kati ndi yaddeko ng'omubiri omweru kubanga kati ennyumba etandise okukolebwako amadirisa bagansuubiza naye siganatuuka misa bugingo era ajjukizibwe kubanga yapima amadirisa gonna n'apima enzigi zonna n'asuubiza nti byonna bijja kuba bituuka mu kiseera kati abazimbi abakuba pulasita baalindako kulaba omusajja oyo aleeta batandike Nihingo msenyu ogutandika weguli. Etutumu kakana alie ulira kucharo ne Kampala. Vantubo mchivu gabasa nyukanyo kusinga pozo. Vane eno. Anga wentuke limbanga. Pono gamba anti president huyu agenda kujita o. Nga inawa agenda kuchara. Nga ndi serebu. Nchiri nga niba big boys. Banange bonna. Wetogere abamwe tanira banja abamwe ito kuve Kayunga okujja e Kampala. Ere chibuga kati ache jirisi za munta keram. Nizo kubango zolu alero. Enchane vampita abalala. Ninginda. Nindi ya kuchapati ya ukana neyenu. Nindi ya nekuchencha ya ukana neyenu. Mukusoka ya tegezanti mkwere rejanga asome birango. Basome langabamu wage ya ita amazim. Na ya gamba katiba mkwatiru wa mkunsonyo uro kufuka serebu. Nibamu waya akaweramu. Mange mabegawade bakuwa. Uyiba tulusi uri akule bomgamba amazi. Ngalete chupa ya amazi na aji kusimba. Ateto ujigani. Ntibonge la muko. Siba salida. Kakuwa kala ganti. Asanyi soro uloku msomera. Okakuata. Nenga kagaziko. Kusinga akabadewe mabega. JJEMBA twatuuse n'okumulaba ku mutimbagano nga ku myaka gy'enkaaga mu omunaana. Alike ekijuujulu kyabinuka nakyo. Kyatugambye nti kyali kimuzaalidde erenya. Mwana tabe mwanyi. Yeryapa. Yera bambuuzaako nti tokutuke. Naye olw'okuba nti nange nali mmanyi nti kuba kusanyusa. Nayogera nga nsanyusa busanyusa. Naye nga nze nkakasa. Oyo tiyali mukyala wange era si mukyala wange kyali kisasamaza nga balooza serebu ndooza tumuveeko kubanga bwetugira ya kati akyuse ebbeeyi tanse kwana buwala buto atangaziza ku kijuujulu ekyo bwe kyajja kyagamba nti baamusibako kisibe ekijuujulu ekyo nali ngenze ku masaji nga bwe bakiyita kati oluvannyuma ennyo nga sinabana kwambala kuzzaamu ngoye zange zino ze nalimu bampamba Nibangu mpomu mjujulu oyo. Oli yali wa masape. Mungeri yegeba ita masape mungo gerene yechi vubuka. Nibia masaji. Tumusabia tubulile webia jamu. Mami omu na yenga vomanyi yampita. Nga ayagala okuyisawo. Kanga kambanyo okuyisawo echiche. Ile yali anino kunteka masaji. Nangi jenalisimanyi. Mungeri yeyo. Nangi nga sinza jigana. Nalisimanyi tuwa banama okunyungulu la magumba. Anana anteka komu wala. Asasamaza. Ekitundu. Ebigambo ebiseenekerevu byayogeranga n'ekijuujulu na byabitaddeko okweganga. Nange era nali nina okumuwagira kuba asaali muvumye buvumi. Nti ateeka kati lwaki nange nali nina okumuwagira nsobole okuba nti mpitawo naye nga saali wiringi nti kyekyo nange namuwagira mpitewo. Twagadde n'okumanya oba kino tekyayigula kabiyitewo ettamamu. Nakoma ono munyonyola tekyamuyisa kuba yamanya nti tuli ku ngeri ya mawulire. Kati funamu buzibu kuba nali manyo musajja wange ngatasobola kikola. Sobola atajja kukyuka. Bali baya sazewo nze ne sina buzibu. Asanne mbanga andekedde ki enyumba nga bagirongoseza bulungi. Mbisobola okubeera awo bali manya nti mukyalo nina yo mukazi. Hey, hali jukira nadda. Mubulamu bwa serebo, JJEMBA ategeezezza nti aliko bya zaayiga ebyasooka okumulumya omutwe naddala obufaananyi obuzze bumukubwa. Okusoka nali nkitidde nti nze omusajja ate nasoma ddi nga nyambadde sikaati oba nasoma ddi nga nze omusajja nina ekiwalaata kino nyina osanga ate enviiri zino bazitaddeko bazisibye nenkimanya nti ago bwe butumbu katunu bwaffe era bibeerayo tekiina nnyo kye kikosa
Jjemba teyandiyagadde enkyukakyuka ezizze mu bulamu bwe zibe zaakiyita mu luggya. Kubanga kati bwe kiggwa n'ensigala eno bajja kuba bagamba yali yeepanka. Yali yeeraga ate nga nze seeraga wabula yali nga bw'omanyi. Naye bwe mbaako w'engamba nti tokufinziira kati ate ndiko mu maaso bino si birango si bye byentuusa ku kino. Bw'olaba nti wano mukina ajjawo ng'owa ekirango nsobola okubeerayo. Nga Mukama abadde nga abadde atuwadde chansi ne watabaawo okuddirira kwonna. Oba niwafunikayo n'omuntu omulala namwegattako ntufunayo nga abantu nga babiri ku kitundu nga bali mu mbeera ezo. Munaffe ekyalo kyaffe kiba kitunda kiwulikika. Kaakano ayagala kulinnyisa ku mutindo gw'ebirango asome ne ku by'abanene abafa mu ggwanga kubagamba akisobola. Kati omunene ayagala kifo kifaananyi naye kuba kwambala engoye zenyinza okwambala ngenza okusomera omunene nzirina. Jjemba takomye okwo n'atwambalira mune ku byambalo by'ayogerako by'ayambala n'anana ebyamuweereddwa abazira kisa n'omukyala we ne bamuyiwamu obusuuti. Essanyu lya Jjemba lyatuuseeko agamba lyandisusseewo singa kitaawe limusanze tannagenya ng'asobola okutegeera bulungi by'atuuseeko kyokka ono nga wa myaka 86 ali ku ndiri era tava mu nnyumba. Patrick Ssenyondo, NTV Akawungeezi. Ngeri eyo.